n'abagole abalala lukisho na namuyimba omusomi wa mawulire ku Next Media naye n'abataluddeemu nange kye nadde ngamba asajja bannaye mulira ku bbanja baadi batukuza nedda wabadde batukuza weland gulubanga bupya bade tebatukuza bupya n'oluzungu rungi abalaba oluzungu abo boola mwogera nnyo oluzungu abo mwawo oluzungu ogenda osibye bbiri omukyala wadde okubanga abadde akyali ekyo ekyedda osusseemu era mutulekeemu olaba ne bano baakagenda kale better late than never yogayoga lukushana namuba naye ate kasa simale abadde ekyanyumira omukulu ngadde simaire ekyali wali omuntu asekawali omuntu aseka nogamba nayo ono bani singa watunulamu mu miro osobola okugenda myaka 10 egijja oba kati oveewo ngaobudde ekirungi ky'okusigala ku nakyo baalina ebizigo bye mukozesa ojja tuka okuseka nga tokyasobola kuseka ng'oyiika buyisi kale owokubiri eyakoze omukolo mukulu wa bonna emyaka gye giwaba balukushana barobin kist bonna abakadde basooke baveewo naffe tujje ne robin si mukulu nnyo robin yabambe baabaana baakeera mu mawulire wabanga agenza she's like 32 ge mazima olwokuba ndi akayaga kabakanje naye omwana si mukulu njiranye ekintu kino abaana abayingira amawulire ngenjagala otuli omwana wa login ngaakola login kaali kaana kato kati wobala login obudde bwa login ne kati ekinenya ayinza okuba nga ali 32 era kati mu myaka ng'etaano bajja tandika okugamba kira ya myaka 39 naye nga kakyali mu 20 so ayinza okuba nga alinga mu 30 naye tukubyoza omuniga yamugyewo yefunidde wano taata abaana yamulekayo ku kyeyo neyejjira nakye nabadde njagala okubuuza walo taata w'abaana ababiri akwena naye nawuuya nti akola kya spacing anaye abula ali mugundi munveeko twayingira mangu amawulire tuli baana bato nkiddamu kyemmanyi ku buto obukulu bujja n'ebikolwa byabwo bujja ne busitamya wano ozaaise twesembereza kizigo tumanya obudde bugenda noyiika muno congratulations robin yafuniddwa omuniga olinayabalina bye baŋŋamba ku baniga abo omuniga gyakoma okusiba envi oba bituufu gwe tolina kyomanyi kiva n'abazungu babaagala nnyo kizibu nnyo kizibu nnyo olaba bode nga yalawumu naye nga yingini ya subalu simanyi butuufu bwakyo era singa nali mukyala kyeyandijagaza ku muniga kukakasa byebagamba era kuba omwana yakingamba ekintu kyo naye nkola observation yagweza ejagala ompeeyo kapo nnya ez'abazungu abaagadde abaddugavu nkubuulire nnyaabaagadde abalenzi abaddugavu wanne waba celebrity Morris Kiria muki muddugavu muki yajjako nzije naye yasobola kuba muki muniga kamiriyoni kamiri yayinaki gavana gavana SC zamba y'omuniga kati simonze nemalankalira muzungu ayitawo buyisi kati oyo aivanika talina kyanzi zakwagala ku muzungu sirabusibi dredi ye kasalaba dredi wati wala dredi nga yenyenya bwati ajja wali dredi ajjanedda kyebabalowooza balowooza bano abalenzi baprotrayinga nga abarasta and rastas genuine people bwe boogerayo babyamazima the honest abazungu bagala bantu bali honest naye mmwe ekyatwala enviri mubuwala ati obwo mulimba obaana oyinayo wakiwa teyakumenya omutima kubankulirangeyokyogeramu kiva ku ntobotulimba nawulya nga n'amaziga gakuyitamu ku ntobo ya kibumba naye abaana abarasita abo baa tebalina sente agambirawo sirina naye bagamba era n'enywerayo erima abarasita simanye naye bagamba